Timu enechi kilida Uganda mumpaka za World University Games ya kutani kila ukwete kila tekele mpaka zino. Mumwezi kwa Januari wa denge mpaka zino za kuzanyiba mumwezi kwa msambu ugoma koguja. Patrick Sebulibo muandisi wa AUCH mine chifugo imizanyo jama tendi kila mugwanga. Hatulambu lulide imizanyo Uganda jegendo kwetabamu mumpaka zino. Hila tutunulide abadusi, tutunulide abawuzi, abazanya tenisi, abazanya table tennis, abazanya basketball. Twagala okulonda moyo abo era ngenda kutunulira nnyo result sezo ngenda kuzifunako tulabe nga tutunulira nnyo abaana abo abasinze okukola obulungi bitwagala tudde tutandika okubangula okutandika mu January. Ono agamba nti Uganda yeetaaga okusigala ku ntikko ya Africa mu mpaka zino nga bw'ezze ekola mu myaka egiyise. Emirundi egiwedde ndowooza esatu etwali Korea, etwali Taiwan, Uganda yali ku mwanjo. Ndowooza e Korea ffe twasinga mu Africa. Nzijukira ndoza ne Taiwan bwetuba tekife twasinga twali bakubiri. Kitegeeza nti twagala ku maintaininga position yaffe. Bwetwogerera nga Uganda yeyina ekikopo ky'okubaka eky'empaka z'amatendekero mu nsi yonna, songa ezeetegeka empaka z'ensi yonna ez'amatendekero ez'enjawulo. Sam Mpoza, NTV.